Ojjukira nti Ssegirinya yabonaabona mu kkomero omwo ne tumekinga sure tusindika bannamateeka nga mwe muli n'omulodi w'ekibuga ono Erias Lukwago Honorable Sseggona ba seasoned lawyers naye ng'omulamuzi anyoola banyoole anyooma manyoome n'ekiseera kubanga regime yali emaze okukola byeyagala ku Ssegirinya waliwo munnamateeka nga yakamala n'ogasoma talinnyangako mu kkooti naye yayambala ekkwegandula agamba mumumpa oyo kikulaga nti oba oli awo kaali kagendererwe ak'okubbira sho ku Ssegirinya si wabi singa Ssegirinya yali tayisibwa bintu ebyo si wabi singa Ssegirinya yali alwanirirwa mu ngeri y'emu olunaku lwaleero kyannaku naye nga kituufu tine mu kufa kwa Ssegirinya regime yennyini eyase Ssegirinya kuba monakkiriziganya naffe basebo ne bannyabo ti Ssegirinya singa tebamusibira mu kkomera n'atuka okuvunda ggwewo nga mulamu singa oba oliawo tuli naye leero nye oluvannyuma okukola byonna byonna muganda waffe n'afa nga bebaviiriddeko okufa kwe era still baagadde okukola obunnanfuusi n'effujjo mu kuwerekera Ssegirinya aleme kuwerekerwa nga bw'ayagala wabula bo nga bwe baagala. Twategeezeddwako nti waabaddewo kaweefube ow'okuwamba omulambo gwa Ssegirinya ogujjawo wano naye ebigambo Ssegirinya bye yatugamba njagala mumanye tibyayita buli wamu mwensi eringa frequency fight Ssegirinya fight mwenna abalwanye si mmwe mbadde mulwana Ssegirinya abadde alwana ng'ayita mu mmwe. Njagala okwebaza mwenna aba foot soldiers okuyimirira ne Ssegirinya paka essaawa esembayo butakkiriza kunyooma mulambo gwa Ssegirinya nga we muli kyandinkoze bubi nnyo kyandimukoze bubi nnyo mwebale butakkiriza kusalendalinga mubiri gwa Ssegirinya mu balabe be okugusa malabe be. Ati ali kuyogera updates figo sinzo kubanga otuwuliriza nyagadde ngwe ku speech ya Robert Kyagulanyi Ssentamu ebimu ku byakoze mu Lumbe ku bigambo byayogedde mu Lumbe naye ng'olabira ddala biina gwe bisabula gwe mukwano gwange ali yampuliriza wadde bibadde byekusufu naye nga gwe bisabula yennyini ekyewuunyisa nga naye waali awo simanyi gwe engeri ki gy'obitegeddemu naye yeeyonze yange engeri gye mbitegedde mutegeeza nti okyali ku Yugi Updates TV gwe yagala otweyongako kirira wansi awo waliwo ekigambo subscribe kikonemu ojja kugosola bulungi nnyo otweyongako gwe mukwano gwange mbategeeza nti nno mbaagala nnyo mwebale kwagala mwebale kwolekera muganda waffe mwebale mwagala Mukama Katonda abaddizeewo mwenna abataddeyo omwoyo abatunze omwoyo okulaba nga embeera ebeera contained n'ekibiina mu mikwano gyange abaleeyo abampuliriza mbaagala nnyo mwebale kwekuumira ku Yugi Updates TV.